Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, good day. Nze Nalongo Nalubaale nga nsiziddwa wano ku lusozi Kiwamirembe ebuga Basese muli mutya bassebo ne bannyabo mbabuuzaako bantu bange yonna gye muli mugyebaleko gyonna gye mutuusaako engalo yeebale kubakuuma oyo olugaba namugereka agerekera buli kimu saba abagerekera ebirungi na buli kye mukwatako kibalamire bulungi kasita kiba kirungi bweza. Olwaleero tugenda kulaba olutwe olukwasaganya otya gwe ng'omuntu nga tozze mu kugamba nti ate empewo nti ate lubaale nti ate buwangwa gwe ng'omuntu osobola kubanga embeera zino ezisinga obungi zijja mu bulamu bwaffe naye nga zirina kye zaagala otutendeka. Si buli kiseera nti ojja genda ew'omukulu okole emikolo, si buli kiseera nti ojja kufuna eddagala ly'onaaba. Eddagala erisookera ddala liri ku ffe ng'abantu twetereezezza tutya mu bulamu bwaffe. Tulabye olutwe kye ki mu katambi kaffe emabegako awo era ne tulaba kwe luva mu katambi kaffe ako. Twategeera nti omusambwa kibi ogutambulira mu bw'omutanda gwe guleeta ensonga eno nga gubanja oba nga gukiise oba ng'omutanda agutumye okubanja omuntu oyo gwe guba guzze gy'ali. Era twalaba nga osobola okugenda nti tusobola okugenda singa okola ensonga z'omutanda oba ng'okoze ensonga za jjajja kibi oba ng'onaabye ku musulo gw'oku nsiko. Bino byonna biri mu buwangwa era nga bya mpewo. Leero njagala tulabe ate singa oba tolina busobozi bukola bino byonna osobola okuwona olutwe? Kituufu osobola okuluwona? Njagala mumanye nti ensonga zino ze mbabuulira era ze nzija mbasomesa. Nze ng'omuntu nazitandika nina emyaka 16 okuzimanya. Era bye mbabuulira biva mu bumanyirivu obusukka emyaka 25. Emisambwa, empewo n'ensi bye bintendese okutuusa kati mmwe we mumpuliridde. Bye mmanyi nange okubiba mpugako biwuge lwakuba olumu nsigala neebuuza ddala musaanidde. Nze neewaayo okubawa bye mmanyi. Naye mmwe n'okukoona obukoonyi ku kigalo ekyo ekitunudde waggulu nga bw'ogamba nti munnaffe tumuwagire nakyo kibalema. Ne ŋŋamba abantu bano bakyayagala kubeera mu kubonaabona ngira mbaleka oba ngira mpadaawadako. Kale nsaba bw'oba nga ddala olabye akatambi kano n'okafunamu ekyokuyiga koona ku kigalo ekyo ekitunudde waggulu. Buli lw'oggula akatambi ku mukutu guno koona akagalo ako akatunudde waggulu bwe kati koona ku kigalo ekyo koona ku kigalo ekyo. Awo nange nziremu amaanyi mmanye nti ndi bumu ne bannange bwe tutambula. Era olwali twagala kulaba engeri y'okuwonamu olutwe ng'omuntu takozesezza ddagala yadde emikolo. Kino nkibasomesa bumanyirivu. Osooka kumanya nti olina olutwe. Olwo ng'olaba buli akasonga akagwawo kasonga mu ggwe. Ky'omanyi ne ky'otomanyi kisonga mu ggwe. Kye wakozesezza omukwano ne kye wakozesezza obutafaayo byonna bifundikira bikyamu nga buli ky'okola kibi. Ekyo bw'omala okukimanya zuukusa obwongo. Beera ng'ofaayo ku buli ky'okola tomala gakola. Faayo. Era buli lw'oba olina ky'ogenda okola sooka olowooze kigenda kuzza magoba ki, kigenda kuzza ddoboozi ki, kigenda kuwa kutegeera ki eri abo abakiraba. Awo kola. Buli lw'olaba ng'ogenda okubaako ky'okola
sooka obikubyemu byonna, kola ebyo byokka by'osobola okunnyonnyolera era nga okakasa nti bituufu. Yogera ebyo by'olinako obukakafu era ng'osobola okubirumirizaako n'okubikakasa. Laba buli omu ky'akola era ky'ayogera naddala nga w'oli. Kwana omusambwa gwe bayita mazima. Gwekwate, gusembeze, beera nagwo, yita nagwo buli wodda. Ogenda kukakasa nti osobola okuvvuunuka olutwe ne bwe luba lufaanana lutya. Essomo lino nalifuna ndi wa myaka 16. Nali mu siniya ya 3 ne nnyingira essomero lyali lya kisulo era nga lya bawala bokka. Baayagala okunkolako bino ebya bullying eby'amasomero ne bigaana ne nfuna olutwe. Lwali lw'amaanyi naye nange ssaali munafu. Olutwe lwayitirira ne kiva mu kubuulinga olwo ne kiba nga lutwe lwennyini luzze. Lumu mba ntudde awo bamaze okumpaayiriza, ntudde ku lubalaza nkaaba. Nawulira omuntu ajja wendi n'ankwatako bw'ati ku kibegabega. N'atuula muwulira, nkutamye nkaaba. Nagenda okuwulira nga omuntu ono ayogera nga mukyala. N'ambuuza okaabira ki? N'aŋŋamba tokaaba. Oyagala okuwona olutwe? Nanyeenya mutwe ne ŋŋamba koye nsobola okukuyamba n'owona olutwe naye naawe olina okubaako by'okola. Mbuuza kiki kye mba nkola? Yaŋŋamba okuva n'olwaleero yogeranga amazima era ng'oyogera ky'owulidde oba ky'olabye nga bw'okiwulidde era nga bw'okirabye. Ng'oli ne banno weetegereze buli omu ky'ayogera ne ky'akola. Awo ojja kuvvuunuka embeera eno. Bwe yamala okuŋŋamba ebigambo bino yanta kubanga nze nali mmanyi njogera n'abaana abakyala ab'oku ssomero oba balongoosa oba bakola ki. Naye bw'amala okunta ne njagala ndabe ani ono annumiriddwa bambi najja gye ndi nga ndi mu kaseera akazibu kano. Bwe nasitula omutwe mu mazima tewaali muntu. So nga bwe nali ntudde singa yali muntu naalibadde mmulaba nga tannabulirayo kale waakiri naali mulabye emabega. Naye tewaali muntu yadde akabonero akalaga nti waliwo abaddewo. Bwe ntyo nasituka era nga ndi musanyufu nga siyo nze oli abadde akaaba. Tewayita nnaku kubanga nali mu kiseera ekyo okuganga buli nnaku kirina okubaawo. Tugenda mu dining tulonda muceere. Baatuyitanga emirimu egyo gimu nga tugikola. Tulonda muceere. Kati abaana bano be nnali nabo jjukira nze ndi mupya ku ssomero simanyi na baana. Batandika okugeya munnaabwe. Rose ayina embaliga. Angela yabitandika. Mu butuufu naliwo naye sirina kye nayogera kubanga nze ne gwe baali boogerako nali simukola ki? Nali simumanyi. Enkeera tuvudde mu class tugenda for lunch. Mba ndi awo abawala nga 10 nga bansazeeko. Kati omu nga ŋŋamba gwe weeyita ki? Nga nsongamu bw'ati mu kyenyi. Olugalo. Nga mubuuza kiki ky'otegeeza? Nga ŋŋamba nti lwaki ogenda onjogerako mbu nnina embaliga? Kati jjukira nze bino ebintu nali saabyogedde. Nze naliwo nga babyogera. Kati bw'aŋŋamba nti lwaki mwogerako nti alina embaliga, nenzijukira nti banne baayogedde nga bakakasa nti azikola ki? Azirina. Nenzijukira omukyala yaŋŋambye gwe yogera mazima. Kyenva mugamba kale tambula tulabe, genda okome wali okomewo tulabe oba ddala kye boogerako kiri kitya. Omuwala ono ng'atambula ng'agenda nga
mutuufu ng'embaliga aziina. Owulidde? Era nze bwe yantuukako namugamba kimu ne mugamba ky'ogamba gwe embaliga toziraba? Nze nzirabye. Ne mbuuza abaali awo mwe temuzirabye ate bo baakuba nduulu. Ne mugamba kale amazima gali nti olina embaliga. Abo banno bwe baba tebakugambanga si mikwano gyo. Ekirala sinze nabyogedde. Angela ye yabyogedde era yabadde ne gundi. Bayogedde n'ebirala bingi bye sisobola kugamba kati. Awo eyali Ssenkaggale yagwa mu nsasagge era ekifo kyonna ne kikyankalana. Naye ku luno nga tekinyigiriza nze kati ate nga kinyigiriza abo abaali bakikoze kubanga bo baakikola nga oli abala kundeetako olutwe era n'ekyo bakimpaayirize era mpulire bubi. Kale kyenjagala gw'omanyi nti bw'oba oyita mu mbeera eno ey'olutwe ate ebiseera ebisinga obungi kibeera ku ggwe. Singa abantu bano abakola ebintu bino tobawa budde tebajja kukyankalanyiza bulamu. Kale tuyinza okulaba experience eno nga yakyana kito naye mbabuulira mu mazima nti basics zino omukyala ze yampa zimpisiza mu bulamu bwange nga sizzeemu kusisinkana mbeera eno ey'olutwe era nga sizzeemu kusanga nga nnyigirizibwa mu mbeera ey'okugamba nti ate nnyingizibwa mu bintu bye sitegeera. Otuuka ekiseera ng'abantu bennyini bakuwakanira ne bagamba nedda oyo tasobola kukikola kubanga olina ky'ozimbye. Bamanyi nti oli mwegendereza tomala googera. Bamanyi nti ofaayo ku by'okola era baakakasa nti n'ebyokola obikola genuinely like si bino bye bagamba simanyi teri alumirwa nga talina kigendererwa. No, okitegeera obikola genuinely. So that way you build a character okuva mu kintu nga kino kye bayita olutwe. Gwe just be good, beera mulungi. You just choose to be good. Gwe kyolaba nti si kirungi tokikola, tokyenyigiramu, kyesonyiwe. Owulidde? Sembeza amazima w'oli, fuba gakole ne bwe gaba gakaawa gwe kakole. Be truthful, be honest, be frank. Ojja kulaba nga bino ebintu tebikyakutambulirako. Kale bwe tunaaba tukoze ebyo nga bwe tubyogeddeko tujja kulaba nga obulamu bwaffe nga bulungi nga we don't have to hustle. Kino kikola nnyo. Tuyinza ogamba nti kyalibadde kikola mu baana naye ne mu bakulu kikola, ne mu baami kikola. Oli ne yeesanga nga takyafuna mirimu ng'eri eyamusalayo eyo n'agenda nga amwogerera mafuukuule. Akolera ku ssimu balina mukubira bukubizi masimu jangu okole. Naye ng'oli yamumetta enziro naba ng'akola ki? Ng'amusaanyizaawo buli kimu. Actually bwe tuba nga tuli mu kukola ensonga z'omutanda zino mu kiti kino eky'omukulu ono kibaamu okumetta enziro. Emikolo egyo gibaamu okumetta enziro. Kale bannange mbaagala nnyo mwebale kwekuumira ku mukutu. Ebintu bingi tukyasoma. Mukone ku kadaako, mukone ku subscription. Onyiga subscribe bw'omala n'onyiga ku kigalo ekitunudde waggulu, bw'omala n'onyiga ku kadde. Subscribe bwe wakikoonako toddamu kikoonako, atannakikoonako yaba akikoonako. Tweyongera okuyiga n'okumanya ebintu nga bino ebibeera mu bulamu bwaffe naye nga byekwese ng'ate bya bulabe bitulemesa obulamu n'okweyagala. Akuume atakuumira mpeera weewaawo.